Aya, binyuma mu kibaleyo eyo tubeleyo ngatukuba pate ngatukuba ndongo ku ndongo oli otya bubu nansanyusa okulaba bannange omanyi onnyumira omanyi you know there's some people bosisinkana nga tebali free bakita kwekommooma nga beetya naye oli muntu ali free oli muntu eyeyagala oli muntu ali ebibyo kivaawo ekyo just nze ngaza omuntu nekkiririzaamu ndi wakabi I can make it singa kiremesa abaana abasinga abato abarising abeti abambi natuka ewantu bamuwadde opportunity ayimbe munayina ddamu kuwemola confidence yeah. How do you think people should build confidence agikola katya? It starts with you. First of all, gwe kenyinyo inosoka ne wemanya nti ndi wakabi oba tokitegedde muli mu mutima tosobola gwe inosoka okwekkiririzaamu. Kati awo wenyine wenkubuuliza Jowy Landa olowooza oli muyimbi atandika obutandisi tulina be bayita ba fresh talents oba upcoming oli ki zendi star wakikuba ndi wakabi bannaye ndi wakabi because bampa shows nengenda ne performing in different places ne bansasula sente omuntu upcoming tebatera bawa shows ate nga n'ennyimba nnyingi abantu ze baagala n'osanga abantu n'oluyimba ne baleekaana oba wakabi n'obakuba endongo nga ddala yeeyo sooka obambulizeeko abakulaba tutandike sho gwaki naawe tonzi jamba jambula abaana bajjako nga jambula ex twafuna sente walayi twafuna sente yo bamse Jowy Landa the baddest African girl ndi musanyufu okuba wano ku BBS Terefina with the beautiful Dianah. Oh, thank you so much. Kakati akayimbako kennyini aka ex mwakoze mutya? Ate tutya tuyina obuyimba bubiri bwe tuli mu kuwulira kansooka ntandikire ndoza kubitandikibwako wajoyininga TNS nkola ne Jeff Chiwa ne DJ Roger. Omufuna otya Jeff Chiwa okutandika okukola ne Jeff Chiwa? Jeff Chiwa abadde nga mukwano gwange before by the time wetwakolera ayambada bulolumba aluwulira lwakola nnyo naye nga mbeera naye like nga kyali wange ate nga kyali wa manager wange DJ Roger. Kale time yatuuse Jeff Chiwa nga takyalina bayimbi oza abayimbi bonna baali bagenda and then DJ Roger yayogera naye n'amugamba tukole ne Jowy Landa because ye ng'omuntu alina passion ya music ate nga mbadde nga kyaliwe n'agamba why not. So mutambulira ku contract ntegeeragana ya friendship manager yayogedde ne n'oli kinkolagana eryeti eyo twa partnerinze nga ono ganagata company emu neno ne tukwatagana like we are like sister companies. DJ Roger a company bagita 7 Star then TNS Jeff Chiwa tutwale mpola Joe luli manager Roger yadda ku managinga nga oli mu company ye kati essaawa eno mwakoze kye bayita partnership. Yes. Naye ani akuvunaanyizibwako okusinga kuba partnership eno erina okuba nga erina byeyawula erina byetadde ku mmeeza ti omuntu omutangazo kitegeera tulaba essaawa eno aleme kuba confused. Bonna nze mbayita bakama bange kubanga bonna baninako obuvunaanyizibwa nti like most times wembeera mu studios ku recordinga nyimba kola kimbeera ne Jeff Chiwa DJ Roger abeerawo sometimes naye si nnyo naye ate ye DJ Roger akwasaganya nnyo music bamukubye mu bbaala bamukubye ku TV bamukubye ku radios fena tukolera wamu so meaning bonna banvunaanyizibwako. Oh, okay, that's amazing. Yeah. Kakati awo wennyini twawulidde ennyimba ze mwafulumizza okuva mu TNS nga ennyimba ezo Sheebah yazikolako yakolako oluyimba ne Zuli Tams nakolako oluyimba ne Jose Chameleon. Essaawa eno naawe wazze n'olyoka oddamu oluyimba lwerumu kati bwe twagala okutegeera naye mukkirize nsooke nkole ku nsimbi bwe tukomawo wennyini wagenda okutandikira ate oluvannyuma tweyongere tovaako. Akayimba kanani yakawandiika? Bamuyita Nikolai. Nako wakasangayo mu TNS. No tugula ennyimba naye era Jeff Chiwa yakafuna. Gwaki naawe tonzi jamba jambula abaana bajjako nga jambula. Kaweerezeeko omuntu vaayo omuntu omu gw'okaweereza. Anampasa wandi yangu ye mangu tonnamufuna nga tebannaba kunga jambula. Twasemba okwogera ku mulundi guli ng'oŋŋamba nti oli mu kukikolako. Sinnaba mufuna bonna bajambula. Kyekiganye. Saika katudde kuba sugar dada. Tatawaana. Program kiri kitya Jowy Landa uno gyamulina ebibuuzo bingi ddala bye mu kuwummulamuko nga twagala okumanya waliwo oluyimba ennyimba kyeziri bbiri sofa
ezakafulumizibwako ebweru. Oluyimba olusooka yaluyimba ne Zuli Terms, Sheebah kalungi, ate ne tulaba nga naawe oluyimbye, waluyimbye ne Virota. Ne tulabawo oluyimba olulala lwa Dr. Jose Chameleone lwe yayimba ne Sheebah, ne tulaba ate nga era naawe ozzeemu okuba nti ofulumya oluyimba olwo lwe lumu. Kivaawa kino lwakiri bwe kityo? Honestly, nze zino ennyimba management yange yezimpa oziyimba and we have the copyright and the right to do this music. Era oluyimba lwa twafuna X abamu baluyita X twafuna ssente lwange ne Virota. Because ebyaddala sinalabayo omu kwabo abayimbi bonna oluyimba luli olulala lw'ogamba. Sinalabayo muyimbi yenna kwabo babiri avaayo n'alupostinga ku pages ze n'agamba nti oluyimba claiming, yes. But we just see fake pages of people, abantu balina background noise mungi bayombera ne bye batamanyi. So nange sitegera kigenda maaso. Omuntu following obulungi kye twogerako, yes, tusampling emu katono nnyo okola oluyimba Steve tuweeko ku luli, then naluno abantu bafune enjawulo yaakyo, then tweyongereyo mu maaso. Ebbiri nga bw'oziwulidde Virota ne Jowy Landa ate Sheebah ne Zuli Terms ennyimba ezo. So gwe wamanyaako before nga temuna recordinga luno na Virota nti baali baalukolako ko? Nebyaddala naye sikimanyi kubanga ffe twagenda mu studio ne Viro. Viro yajja after me, by the way, because then nasooka voicing and then ye najja, because if you listen to Viro's verses are far more different. Ffe twali tukuba freestyle zaffe and then after nga tumaze otta oluyimba after 3 hours of the release tugenda olaba nasooka laba bivumo by'abantu kalinga sibitegeera bayo okitegeera olubba ennyimba. I'm like, what's happening? Ate ngenda olaba abapostinga oluyimba olulala. Ani olozani yapostinga luli olulala olwabali? Sijja kulimba kubanga bw'abanga Sheebah teyaluteeka ku official pages ze ate nga dema agirina n'abeeranga ne Zuli Terms rather teyaluteeka ku official pages ze naye nga demo of course bo babeera nayo. Olozani aba yafulumya oba Jeff kennyini ye yafulumya? Sikiwa kubanga sikiwa nti Jeff yandinjagaliza obeera mu ntalo za music naye tetumanyi naffe yata but era tetulina kyakikolera but oluyimba lwaffe. How does it feel mu mbeera eno gy'olimu right now that people abantu ekisookedde abamanyi bo bamanyi nti bakola replacement ya Sheebah mu TNS, then nekyokuba nti essaawa eno kati otudde mu mbeera eno ate abantu balina bakuvuma ye okuvuma ku social media bakuvuma? Yeah. How does it feel okubeera mu eno saga at the moment? So when natuuka ebivumo tebisobola breaking down because I've been through a lot. Abantu abamanyi bamanyi ebivumo ebitalina bituufu tebisobola kunzisa wansi. Mbadde mu mbeera embi esingawo ne wano in COVID times, the times when I losing a management. Like kat right now nze siraba sisoma nezo comments but most of the people bakyali bange babireeta ne bakubala screenshot mu inbox yange bangamaanyi kiri bubi eno nga bagamba nze tebindya. Because that is all background noise. Bona tebamanyi kituufu kigenda maaso naye bo it's just. Okkiriza nti TNS yateekawo replacement ya Sheebah nti yeggwe? I don't think so kubanga Jeff Chiwaye ng'omuntu ayagaliza Sheebah tamuyinako problem. Naye abantu bo bakirabawe batyo because eri company nga TNS ekkirizibwa okusayininga omuyimbi yenna gweyagala because Jeff Chiwaye is a talent manager. Tajja beera nti yamanagingako omuyimbi omu tajja managinga balala because ye nga yalina passion ya music. Walaba omwana nga Jowy Landa nga ali talented aba yagala omuyambako. So I don't know why people think obanga mbwa aranisa ate omuyimbi omulala because me personally I love Sheebah by the way. Wali omusinkanyeko Sheebah? Yeah, one time twali ku Federation nemusinkana. I was so happy. I think 2 months back. Yeah, ku Federation one. Nakugongako bulungi nga talina mbwa? Nambuuzako netuyimba namu the clips are there nga ndi ku stage ne Sheebah nga tuyimba. So I wonder omuntu kuvaayo gamba mbunze binsasa n'okunsesa by the way. Naye ebyo byonna be making us stronger because embeera gye tubeera mu industry yaffe yakuba bikono ya. Okay, so essaawa eno ng'olina management ebbiri zino ze twogerako, what's the way forward? Kiki tuba tusuubira mu Jowy Landa, kipya kye kigenda okubeerawo?
tuyitidemu. Tuyina endongo nyingi, tuyina collaboration na Dr. Jose Chameleon. Akawoowoko, baby akawoowoko video twagimala. Igenda fuluma anytime. Then tugenda kola ne video ya twafuna lunakoze ne virota. Sugar mama, akayiba ka sugar mama wakawelede. Kali out, it is everywhere. Omanyi katono nye ekisinga okunzesa. Mbera ku Instagram oko nendaba Jeff almost buli audio gye mukola. Ndabye mu studio. There are snippets, Yeah, buli wetu recordinga audio tubawayo ka teaser. Kati abantu abamu bane bagamba mutanyo music, it's just teasers. Eyo just nayo promotion strategy. Bwe tuddeyo katono emabegoloza wakamala bbanga kingukola ne TNS. I think it's 1 month now. It's 1 month. Ne mu 1 month mwakata audio maker because mandi awo ndaba Jeff ata ndaba ku page nawe notizinga. Mu mwezi gumu mwakatutera make ennyimba. Like 8 naye ezisinga snippets zetwakafulumya ziringa 4 endala they are teasers. Kati musuubira ddyo tandika ofulumya omuliro kuba kati tufunyeyo audio sofa video zigenda tandika ddi. Twazishootinga weeziri. We have the videos katugenda batutaako mpola. Abasinga batandise ogamba mutanye ennyimba kitegeeza baatidde. Kuba ennyimba tulina nnyingi. Ngamaani abaatidde naye. Bemanyi. Kale mu bugambo bwonna bwandyagadde okubanga ogamba abantu ziize eddakiika zo bibagambe byeyagala obbagamba ne tubeerekereze. Exi twafuna ssente, walaayi twafuna ssente, mbw abazadde baabawamu nte wangi laba bw'osuubwa ssente. Bampise Jowy Landa akayimba twafuna. Kali out with Virota ku YouTube channel kali ku trending challenge ziyikanga amazi ku TikTok. Oh my God. Thank you so much abayagala Jowy Landa n'abatamwagala mbaagala mwenna mbaagala. You're all my fans munjagala nnyo nkimanyi. So go check out the song ne Sugar Mama keep streaming and streaming. Thank you so much. Obutalekeka ku side yange buli bubiri ekisooka essaawa nani alina socials zo. Tuzze tulabako abayimbi abamu ng'ate bwe bafuna obuzibu ne managements. You never know. Tetugamba nti okay, God forbid tetugamba nti twaga kibeewo bakinaabaawo but ani aziyina socials ani azihandling olwo. Ffe tubikwasaganya ffenna. I have nze kennyini nsobola accessing socials even my team because these days atendi busy nnyo sirina na time ya kupostinga oba na time ya kusoma comment kola TNS ebekikolako. Yeah, ne DJ Roger ebisinga yabikwasaganya. Basically Jeff Chiwa akwasaganya music. Studio okitegeera okunoonya ennyimba ez'akabi. Watabu. Aya. Akalala. Enkulaba nnyo ng'oyambadde nga bw'oyambadde olunaku lwaleero Kitomboy. Then nenkulabako emirundi emirala nga te oyambadde mu ngeri ey'ekiwala. Wa w'osinga okugwa? Yonna ngwayo kati abantu nina obbakyusiza abamu bagambe Jowy Landa yakyuse bane buli kimu nakyuse kati nina zino ziwelowe ono welo gwe nekkuba wa Sugar Dada. Kati waliwo gaye bamuyita JPC yatera ono gwe nayimbe naye Sugar Dada mutunzi atunga bino ebintu. Then waliwo ne designer wange Ronnie Cham kati ate ye atunga obwo obukette. Kisinzira gy'ogenda operforming waliwo abantu abamu oli akubuukinga nagaa naye munayijjangu ng'okubye busomino. What are you more comfortable with? I think here. Awulira nga wali eri balaba nnyo small nyashi yange babeera bati kyusa nyashi but it's okay but everywhere I'm comfortable. Tubasibuzeyo akayimba konna kowulira nti koyagala okubalekera kayika n'aba kayimba kyakako. Sugar Mama. Tubayimbiremu tubasibuze. Chili mulet 40 with a fit birdie bw'okiraba olowooza kya jojuzi ate kikwata. Okimanyi nti oyimba? Okimanyi ebyeddala? Nkimanyi ekyo. Ebyeddala oyimba. Si kibi that confidence is good. Oyimba. Kati bawe akabasibula tugende mu maaso. Chili mulet 40 with a fit birdie bw'okiraba olowooza kya jojuzi ate kikwata mpola murdadi no burning kimanyi reciting a rosary. Aya.